Nyikira kunyweza gia yenze ntano nja kugoberera tokola bya kiyayediya omukwano nja kufukirira onkobesa nnyo nga bbiya enobongo butagulula togabangenya nga efiya guno omutima gwange ojja kugulumya kyolina kunumya omutima gwange wuwe gye gukoma nange no sirina kulumya my only love sirina kulumya kuba oli mwana wa bendi oli mwana wa bani you know I know what do you want to oli mwana wa bani kuba oli mwana wa bendi oli mwana wa bani you know I know what do you want to such a gentleman such a sweet man jina lako mpenzi nani nataka kukupigia dale nambalo nako timbe timbe mumikwano kadi zite sweetie I'm ready manange mumulete ukisi mumete manange I'm ready bakulete zikisingumete munange I'm ready nafunye kuno wanange kuno misana nechiro kona kumpera mutiro banange nililo masibi mpabye banange zibefuze sweetie I'm ready nange mumulete ukisi mumete nange I'm ready nange I'm ready munange bakulete zikisingumete munange I'm ready nafunye kuno wanange kuno misana nechiro kuna kumpera mutiro banange engalo zaba mama siriwa kuba kuteko mu ngala balungi abazaala era bwakyanga era ali mu bibala byebyo bye yabikanga kale kababuuzeeko babanirize mu kifo kino nsaba bamaama tukkalire sanso kubalaba banyaba ne basebo mukulika amakubo Mukama yebazibwe nnyo amina bali kubaleeta abo be balungi abazaala omwana Mary Great naye era mu mbeera zonna bonna baba baani bamaama naye waliwo eyakwata sapule n'aginyweza neyeegayirira maama Maria namugamba nti maama Maria mbeera ompe ekirabo eky'omwana nga wabuwala bw'atyo nga ne Yesu Kristo bwe bamuzaalira mu kiraalo waliwo obusubi nga bwa kiragala kati otunuulira butunuulizi kiragala n'ogamba nti oyo ye maama kabawuubireko mukakase obulungi bw'omwana obuwala bwavaawa oyo ye maama
mumaze okubaanirizaako nsaba mugolokoke n'ekirala mweyagaleko mpolampola. Bano abaana bakwasa nsonyi tebannatuuka. Bano be tuli mu bagenyi baffe tubaanirizeeko mu mpolampola tudigiddemu endigidde esaanidde tali yakumaasa ntongo. Omwana ali mu byoma nzirizaayo bamaama ate tugende ku nteekateeka eddako. Obwala bw'abayisa engaga ow'omuzira tamumemale. Mumakomo bannanga tunulira taata ddala naye taata bakubumba mubumba ki yebabumba mu Adamu ne Hawa kyakwe byokola ddala teyabikola taata yo ma superhero taata yo ma superhero najoli superhero webale nnyo tukubireko abaana ba Edward enkata mu ngalo ez'amaanyi. Bano baganda bange baana ba taata Edward nkata nsanyusa okubalaba. Ate era nga bazzukulu ba baani ddala kaakati mwe mwatuyita mwe mutukyazizza ffe tuzze essanyu mbalaba libabuganye. Mwaniriza abagenyi bano. Abagenyi baffe tusanyusa okubalaba. Kuliko amakubo tusanyuse okubakyaza leero. Ansuubire nti buli omu atudde mukakamu ekimala. Tubaaniriza ku mukolo guno katusukulwa muwala waffe Maria Goretti. Byebyo isiza mu bwangu nnyo ng'Abaganda bwe babiyisanga basaba federo. Mubakubireko mu ngalo abalungi abazaala Mary Goretti. Kati bano nga bwe batuula olugero lw'Abaganda luga nti senga teyandibadde taata yandibadde ani senga. Njagala ndeete ku bannyina nze bonna kali ndimuko wano nabo bababuuzeeko. leero kiriziddwa laba woliko feva kyekindagaana Mukama Katonda yogedde okiriziddwa era ye Mukama yakyogera tikiribaawo kibadde. Nze naawe laba tuliko feva era tukirizibwa. Omwaka omukadde laba gugenze ojja mu guno omwaka omupya katolabye kulemesebwa. Buli gwanga gyogenda yogera, buli nnyumba woyingira yogera. Mukama Katonda atoye oda kati yoliko feva. Okula ennyumba y'okuuba, ozimbe ennyumba y'omukwano, okula emmotoka yo ate ofune n'omulimu. Gwe tolimu abo banaafa kigaane, tolimu abo balemererwa ku nsi. Mukama Katonda atoye oda nti yoliko feva. Leero okiriziddwa laba woliko feva. Kyekindagaana Mukama Katonda yogedde okiriziddwa. Kati byonna ebiganye ebireke mabega wokkiriza Katonda akola ebyekisa. Nze naawe laba tuliko feva era tukirizibwa. Kati tali kwebaka tumuyite omutonzi. Bamalayika laba yabeta n'aba tuweereze. Ery'eggulu nalyo kati limaze kusumulula byonna bye tusaba. Anti divine appointment and a permission granted. Fero kuba obulungi nze naawe Mukama leero okiriziddwa laba woliko feva. Kyekindagaana Mukama 1 2 3 4 5 weewaawo bannyina nze nsanyusa okubalaba abaana ba taata. Weewaawo mwebale ku nana, mwebale ku nyuma, muwoomye. Anti era Omuganda ga nti oli bw'aba anyumye aba awoomedde busuuti. Nsanyusa okubalaba ku lwa taata.
nsanyusa okubalaba ku lw'abaganda bange bonna, nsanyusa okubalabako ku lwa maama waffe, ate nsanyusa okubalabako ku lwa mukyala waffe. Mwebale kukkiriza. Bali batye basa abaana ab'obulenzi be nabagabira. Bakodomi bange balungi, ekyo ke mukimaze mubuuze ku bagenyi baffe. Tusanyuse nnyo okubalaba basebo, tusanyuse nnyo balaba bannyabo, era dde basebo musiibye mutya basebo, tuli ssebo, era dde bannyabo musiibye mutya bannyabo, tuli nnyabo. Otyo kemaze okulamusa ku bagenyi bano mubakubireko mu ngalo. Ensonga z'olunaku olwaleero zeetooloolera ku bano be basenga be bannannyini muki mukolo. Naye ate bano be mulaba kyembaagaddeko baategedde Buganda kikyeyagala. Ssaabasajja Kabaka yesiima n'atuma Katikkiro omulimu ogw'enjawulo ng'ali wamu n'owebuwangwa nti emikolo bwe tubeera mu mikolo egifaanana bwe giti, bannyinaffe basenga tebakyazannya katemba, kubanga bali abantu baba bawandiika ebbaluwa nejja ate naffe ne tubaddamu okubakkiriza okukola ki? Okujja. Bino byannabeeganye nti ate tetubamanyi tebikyakola ki? Tebikyakola. Gwali mulembe guli ogwe mu ndagaano y'olwenda katuli mu ndagaano eya 2022 kubanga ye akoze eki? Ayingidde. N'olw'ensonga eyo baana ba taata, baana ba maama, mugende mweteeketeeke. Ekitundu ekiddako mwenna mbaagala wano nga teri asigaddeyo n'ogu. Bino simanyi nabeeganye, bino simanyi tuzannye katemba, tebikyakola ki? Tebikyakola. Mwenna mujja kujja omulundi gutya mubakubire mu ngalo abaana ba taata. Ekyokulala kino nkyogera bano abaana tebannajja kubeera simanyi nti mu kitundu mwe bali oba mu paakingi gye bali simanyi. Bannange tubeere basanyufu. Kuba tuyinza okukyaza abagenyi ate nga bo batusinza ki? Essanyu. Naye nze nina we nalabye essanyu. Tiimu Idinda Mutema omuziramu emala empulire. Mbenda ino. Tiimu eyo yejja kunkolera nagirabye. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Baana ba taata tugende twetegekera ekiddako. Haleluya, Yesu yansumulula. Mazima. Haleluya, Yesu yansumulula. Haleluya, nenaku yagitwala. Mazima. Yanaza n'omusaayi nze natukula. Yatufiirira dda. Embeera yampunza oyo ye yamponya. Yadde bali basuula ye alonda. N'atulondayo. Oli omusaayi gwa Kristo muffe. Tumutendereze. Omwana ali mu byuma weebale nnyo weebalire ddala. Omwana ng'obulenzi ali ku geeti awo. Mbuulira mbeera akiri awo. Ndabawo abantu abaliwo. Balina abakulembedde. Weeweeyogerere oba wakulaza bulaza. Yennyini mbadde njagala ayogere. Kati bw'aba weeweeyogerere yeeyogerere tuwulire. Ssebo mukulu nga beffe. Otyo. Bazzukulu ba Kasujja Busujja mu Busiro. Abangi. Abeddira engeye. Nga tusanyuse nnyo okubalaba baffe bazzukulu ba Kalibbali Nsiisi. Naffe okubasiŋŋaanawo bakulu. Muzze mutya? Tuzze nno nga tuyise eri bakka mu beffumbe. Butyo. Nga tukuba omubala ogwegamba nti. Nti ki? Ebakka basengejja. Ebakka banywa omwenge. Wangi. Kaakati nga bwe muli banseenene. Ne wabaawo omuto wammwe. Tumusanze mu kkubo awo era yatutuusizza wano. Nkata. Akati bwe guba bwe gutyo. Essebo. Ng'omwana nkata. Ow'olujja luleedera enseenene. Essebo. Mumulina. Tutaase bino wammanga. Ebiki? Omutaka wa mutwe. Kw'ossa n'omwana kiviiri. Balabika okubanga nkata abatulugunya. Essebo. Kale nno n'okwewala ekyo. Mutabani wange oyo yakulemberemu. Essebo. Osooka otuuke n'ensonga eyo. Kale mukulu.
bina matovu nsonze bamwongere chupa ow'embuto agikuba n'enoga bamwongere endeku yampesa n'engule nagino naggana bamwongere chupa tweyazege bamwongere chupa ndayira naalinnye yalinnya mu mmere bannange bamwongere endeku akalulu kabeene bannanga akalulu kakabaka tuyinuke kabaka mwali njagala mwana mulenzi yakulembedde banno essebo ate mutabani wange akuveeko ku bbega emukulu n'abaana bange ab'obuwala abaaniriza ab'olujja luno basooke babateekeko enkansizo mutuuke eno nga tutegedde nti ffenna tuli kimu kale mukulu omanyi tusiibula omulembe gw'okwekansira n'ogw'okwesiba obuba tetwagala tugusiibula ate mwe muleete ekika ekipya ki Macron kituyingiremu nyukira kunyweza gira yenze ttaano nja kugoberera okola bya kiyayedira nga buli kimu kitambula nja kufukirira okubisa nnyo nga bbira tulina kunumya omutima gwange wuwe gyegukoma nange sirina kulumya only love sirina kulumya kuba oli mwana wa bendi oli mwana wa bani kino wanogoduyiwako baana bange oli mwana wa bani oli mwana wa bendi oli mwana wa bani kino wanogoduyiwako oli mwana wa bani otyo njagala buli omu mwana mulenzi yakulembedde banno abaana bange bakole bino wammanga buli omu bamuwe empisa agyekube buli omu bamuwe ejjaabu ye agyekube tulokole ebiseera abaana ab'obuwala mukiwulidde abammwegabanyeemu mutandikire eri buli omu mumuwe agyekube okuleka ayina enkansizo giyite embuga eyo tugibaazise tweyanzeege muwulirire emirembe awo weewaawo muli baddembe okweyawulamu abamu ne bayita obuuyi buli abamu ne bayita abamu ne bayita wano bagambye abamu mujje muyite ku mmeeza entukuvu kati ono omwana ow'obuwala mugamba atunule eno gyendi aliwa mukulu akikoze oyo kuba abadde atunudde katalemwa ate jangu ate nga njagala atunule oyo yaninaana bulijjo jangu ninaana akulinaane kale jangu mukano kuba ye yakava mu kisaakaato ono kale enteekateeka nagitegedde nga yeyesaanidde n'olw'obulungi essebo bw'atyo Mwerimiya yatugamba mbatonze ne mbassa ku nsi essebo emu bweti mu nsi nze nga muyita mu mawanga weewaawo n'amadiini emukulu kati ku lw'obulungi bw'amawanga katusooke twebaze Katonda olw'ensi Uganda bwe tumala ate tudde ku mawanga g'enjawulo mwe twazaalibwa era twebaze Katonda olw'ekyo weewaawo tujja kusembyayo mukoowoola gye abukale mu mukolo guno kale mukulu Selector Pioneer tutwale Oh, Uganda, may God hold thee. We lay our future in thy hands. United, faithful, liberty together we'll always stand. owangaale Ssaabasajja eddanedde lyo lyonna lirekwanga Buganda lyamanyiwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna
byaffe ekitiibwa kya Buganda kyava ddannyo naffe tukikumenga nze nayima ntya ne siteena basajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna naffe nga tumwesiga twesimye nnyo olwa Buganda byaffe ekitiibwa kya Buganda kyava ddannyo naffe kikumenga. Awangaala ayisa abasajja Kabaka wa Buganda n'engalo ez'amaanyi. Agondagonda masomo ekika kyaffe kitwesimya bazzukulu bakasujja kyesimba twesimye nnyo ffe bakalinda luzzi bawabula Kayole ewa bbaffe Wangala Lukoma Ntawetwa tweyama kimo kukwasizaako ffe Wangala bene ng'olamula tuli mabegawo fabageye abengeye engalo ez'amaanyi bakasujja busujja Ombeeke Katonda omulamu Katonda ow'ekitiibwa twagala okukugulumiza olw'olunaku lwayo Mukama otukoledde ebikulu ffe bye tutamanya kubanga ekigambo kye kyesigwa kyawandiikibwa nti ebirowoozo byammwe si byebirowoozo byange so n'amakubo gammwe si ge makubo gange bw'oyogera Mukama ffe ku lwaffe ng'abaana b'abantu tuteekateeka naye Mukama gw'otuukiriza weebale olw'olunaku lwayo Mukama nga twateekateeka omukolo guno Katonda omwesigwa era ogubaddemu nnyo era okyagulimu Mukama byonna ebigenda okukolebwa mu maka gano Katonda ow'eggulu byonna tubitadde mu maaso go ffe tetuli kintu naye ggwe osinga mu byonna Mukama tusabye oluŋŋamye omukolo guno Mukama abagenyi baffe Mukama byonna ebiteekateekeddwa obibeeremu ayi omwoyo omutukuvu weebale ekitiibwa n'ettendo twagala okubikuddiza mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe amiina. njagala nkukwasa ennamba ennamba olinamba ebubu nnamba ennamba njagala nkukwasa ennamba ennamba olinamba ebubu nnamba yegwe ennamba tusanze okubalaba bassebo kale bannaffe tusanze okubalaba bannyabo kale bannyabo eradde bassebo eradde nnyo nnyo nsibye mutyano bassebo ensiba tugenda gifuna wano leero eradde bannyabo eradde nnyabo nsibye mutyano bannyabo bulungi bannyabo tusanze okubalaba naffe obbasanga ddala omwana musaaka atoona mumukubire mu ngalo mwagadde essebo eriyo gwe bakulembeza ate n'owulira nga n'enjatula tezaatuka essebo naye alfabeti y'Oluganda mweri mu ye weewaawo bano nno baana bange ba busawo essebo njagala kubabuuza ekibuuzo kimbaana mmwe kuba nabaweerera ne musoma ye taata Uganda yakakasa nti covid yakyalimu waliwo n'ekipya ekyaze amakoloni gazze kati bano bo balamu bulungi they are covid free tebalimu yadde olukuloni babadde balamu 99%. twekubire mu ngalo ez'amaanyi ate eno 10 esigaddeyo yaki waliwo omu ku bo abadde nga si mulamu bulungi lwa nsonga ki abadde alinamu ekirwadde ekivariant ekipya kyekiriwa nga kiyita Mary Goreti kino abange tukube engalo ez'amaanyi kati bwebanga eyo ye virus empya ng'era egenyuwadde ku lwabano eyo tetiisa
Essebo. Kale nno bwe guba bwe gutyo njagala muddeyo. Bagenda. Muteeketeeke antidote. Eya virus empya. Kozi ogeye virus bagitani? Mary Goretti. Kati mugende muteeke antidote ya Mary Goretti. Nga tebannagenda. Otyo. Mukama awadde okujja kwabwe omukisa. Atya. Anti bangi baviiramu awo. Naye bano bba bazze tubuuzaako. Otyo. Bagenda kwawula bazzukulu ba Kasujja be baani. Leka kutiisatiisa naawe. Anti Golodi gwe basooka okuzuula mu Uganda. Bamusawula ebizze. Ebiriwa. Bano si be basawo b'ennyumba eno. Kituufu. Tubawadde obusawo. Olw'okuba baasoma busawo. Kale. Akati olw'okuba nga baasoma obusawo. Ate kati ennaku zino. Oyagala okumanyira nti akasawo akamyufu ke kaliko. Obuuza beekayunga. Batya. Abeekayunga. Baategedde obumyufu bw'akasawo. Bannange muli mutya. Mugagga asazeewo buli omu ngende nga muwa ku ssente. Kakadde mumekete ku ssente. Maama ono yazizingidde n'enkata weebaza ki? Kakadde kamu bakyakeebaza batyo. Maama kano akaviirisi ke ka maama Nabbanja. Kano nze newankubadde maama Nabbanja nkyamubanja kansasule. Kati ndo tweyanziza tweyanzeege. Wanjigiriza biri bye saamanya. Tubakubireko mu ngalo. Mukino ekiseera kyekyeya laba omwana yagadde munne obudde ne buwungeera azimanye life is so sweet ozana so did they make the people thank God. Mubaanirize n'engalo nga ziwera. No kingdom but the people thank God. Come out with the kakando so did they make the people thank God. Eyo mutoyo na mufumbo no kingdom but the people thank God. Come out with the kakando. Thank God. Tubongere engalo zaabwe. When you come to the night party thank God. Iye. Mwedigidire baana bange. Ono sindiigina nti n'omwaka ogujja anaabaawo. Kale batwale ekakeeka. Twabengeye nga tubongera engalo. Weewaawo mubaanirizeeko. Kale bannaffe. Kale bannyabo. Eradde nnyo nnyo nnyo. Ensiiba tugenda gifuna wano leero. Eradde bannyabo. Bulungi bannyabo. Tugayisemu bulungi. Oyo nno tumukubira engalo abengeye. Leero basome. Bawe. Kubanga ebyokusomako bingi. Genda osome ku ekyo tegeere wa w'oyimiridde. Omugagga ntumye nze ne bwe mulaba nsaasaanya. Siinaamu yadde ekinusu kyange. Lwaki? Ate mbigabe ate n'oggulangule. Omugagga ye muguzi nze mugabi. Kati olwo mbanankole. Mbabigaba. Ate oli agula. Nkukyusirizaamu ofaanane ne banno. Agula ye mubedde w'ensi eno. Akati ng'era temunnagenda temunsaasira. Lwaki? Wano buli omu atoleko kaawulira nga keeko. Oba tutte ekiyoola. Kale. Akati ate bwe munaakomawo nja batwala Switzerland. Kati na bano bagenda kuddayo. Era baddayo. Oli mwerabidde. Ate gwe nkwagadde. Lwaki? Kakati gwe omanyi oba okola. Timu Richard siwulira ngalo. Leeta abaana bange. Selector Jeff. Shiba. BRT. Iye. Engeri gy'okikola engeri olina engeri. Omanya engeri. Iye. Engeri gy'onkwata engeri. Laba engeri gy'onyweza. Abayise yigaga akalulu sikawulira. Boy fire, give me fire. Love fire, boy fire. Boy fire, give me fire. Love fire, ongamba tuyagala nnyo my body. Ndiki. Nga bano basalako mangu ku Northern Bypass.
lwaki tebasooka ne bagendako neeri nabali tuli nabo mukolo nabali ne babawuubirako asaba aweebwa essebo mukolo temugutwala kanyigo olaba n'abeeri batandise okkuba engalo ekintu bakitegedde mbeera ki eri wano waffe essebo abenge ye mulimba engalo mpulira bbiri ab'enseenene ezaffe teziwera tuziweze sabula wangi akulembedde tumwongere engalo akwerabiza ne muzeeyi nti yaggalawo ebifo ebisanyukirwamu mazima tumwongere engalo kale tugende ekakeeka naye mukama katonda era wenaaviira wano nga byenkopye bingi ng'ebiriwa enkula y'enviiri anti era buli mutwe gwina enkula yaago essebo kale baana bange nsanyusa okubalaba kanyige mu kundi awo oba katwala ebusoga kale bannaffe kale bannyabo eradde nnyo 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 ensibo egenda kuba nnungi eradde bannyabo tusiibe bulungi nnyabo tugayiseemu bulungi mwebala otwaniriza notulindirira bano abaana bange ab'obuwala boolaba essebo neebaza mukama katonda ti yakola ekyenjawulo mu maka gaffe gano bonna nga boobalaba batwale babatwala bwa bafumbo bano bafumbo bonna nga bakeera naye ng'ate oli ayina obuyimba bw'ayimba obuliwa oli ani abadde abuyimbira nze nti ki oliko entunula bangi twesaana igwe naye yali gogo yaliwa kale kantuukewo gwe mukulage naawe kwata naawe kwata otyo naawe kwata mukutamye ku nsingo zammwe mbasabire maama kano akaviiri bakayitaani 2021 agenda keekano n'obwewanga ajja kukasiba naakali kankaseemu ku ssente oyo obwedda teweebaza oyo muwadde kawumbi wangi kakadde ono otyo naawe kakadde naawe kakadde kyokka ono bannange naawe bakutwala mutwale ng'ataagaanyi atya ndabye ng'anyeenya omutwe nga gasinaba oyo mukabbajjo aliwa oyo maama anaalugwamu okufumba ne fulufiga afulufiga yamuta efulufiga bajjo yamuta najja ne tumuwa omukisa nkuwadde babiri mukama akuwa omukisa ate mwanguyirizeeko n'abalamu bagambe bajja omugagga yazze Selector Pioneer twala abaana bange tobulabangako budansi wange gwakalobozi abembeye bwe tutaakuba engalo katonda atulaba otuwanira mulabye buwatobuka wangi buti yangu ni moto buti yangu ni moto wasumakira nota yangu osuwa era asi
moto. My body, body, body. Chikula. On your body, body, body. My body, tubawe engalo zaabwe. Ab'enseenene beebo we tutali be babeerawo tubakubireko mu ngalo. Wangi banna mulaba Kalibala yasembye emabega ng'agubojja lulwe. Tabuse oyo ye byekwaso ono ye byekwaso era mulaba yekwasa wamma mujawo mulujja singanze wadde tambula nnyo buneseeno eryalibanako gye bwakutuuka nze kalalibawo mulujja singa weddemu limujawo musajja singa ebintu mbikwase nno eryo lyejje lyange emanyinawo bikwase yo tere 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 mano wi tere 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 mano gwen tere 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 mano wi tere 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 mano gwen tere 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 c'est la nouvelle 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 new dance hey. C'est la nouvelle, nouvelle, nouvelle new dance. Hey, let me bend it. Show me we get it. So we get it. Matala, people bend it. akalulu sikawulira abayise yigaga. Kale bannaffe Sanso kubala abanyabo kale basebo era dde nnyo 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 muli mutyeyo basebo tujja kuba bulungi leero muli mutyeyo tuli bulungi sebo mugyebaleko tukola sebo wali owagiraani tukireke kale era dde banyabo basebo musibe mutyeyo banyabo bulungi basebo kulika amakubo twagayiseemu weewaawo naye nze njagala kwebaza weebazaki wabaawo Katonda abantu baawo okukuuma naye ono ye kansooke mwebaze weebale kuuma akuumye ki akuumye ki nkwongedde lwaki toyinza kuŋŋamba nti eno ekkooti teyasikira nsikire akuuma nkwongedde kwata okuumya ebyobusika bakubireko engalo mwana naye nze mbuuza wa ddiini ki entuufu mwana mukatoliki ng'ekkanzu nsiraamu obuzibu olaba mu maaso naye emabega bwe wasitudde ekkanzu oba yaani mukoggwani kati mukukwata ntandikira ku ggwe nina ensonga zange kale dda batukubiranga kabweke ku masomero naye bannayo w'ennaku zino bamutwala mu saaluuni mukuuta na kyangwe ensi ekyuse eyo yensenene eno yensenene ebyo olaba biwawa byayo si kaweke biwawa bya nsenene bwe bibeera bwe bityo kwata kakati bako nange temunsaasira omugagga yazze angambye buli omu afune visa emutwale Switzerland wangi temunsaasira tutuula kamu ng'ati olwo air ticket zo zaddi era banaazifuna muko bweyongeze kyotulazeeko wano osaana kugenda mbingi naawe oyoola bakuwaana naawe yoola naawe toolako maama ne Bank of Uganda erimu gavana waayo kwati akali muko ntanudde
bino byonna ebisigaddewo mbikuwadde tandikawo edduuka lya swiiti kaakati kandaba amaanyi ng'oddayo bw'onootuseera dansi Selector Paini batwale omulaba tabuka mukozi okodde wano digidira owulire engalo eziba mubengeyi batunuulire baabano sabula lindako selekita lindako mukonkuwadde omulimu buliwa Museveni oluggulawo bepa genda obeere manager wa ambiyansi appointment yeete eri omwo selekita mwongere tulabe akubye n'akabonero abange sabula ebyenkya byankya atabuse kali mukobeera awo ne bwe tutagende ku kirala bwe bakuwe bana bwe bityo yakulira atalina kyokutebbako mu ngalo omwana gwotawanya otunula n'endaba ekimyaso naye lwakyobonyabonyahe tunula mu maaso gange nsome mulimu omukwano gwo ate oba ne mbongo wange mulimu akatebeko ne mu mutima gwange munda mulimu ekibanja kyo kyekyo kimbonyabonya mwana gwenkubulidde nze nti mu bawala bakunononyeza kwenkana yambula nina omukwano gwomundi mundange byebyo byensuza alali onkuba ngezezaako okwegumya naye biganya onkuba nataka nikubonesa sasasula balabala oyakanga enjuba empya nsonyiwa okulemerako mwekyo waliwo ekikusukako omwana gwe wasukako laba Katumwa genda oterereze jjajja omuzindaalo bano be bajjajjasi mwe temuwulidde abatakuba ngalo era be bagaba ebigagu essebo bano be baatulera weewaawo kale bajjajja kale bannyabo eradde nnyo bajjajja tugenda siiba bulungi leero wano muliyo muti eyo mwebale okujja otwanirizaako eradde bannyabo bulungi bannyabo musiibe mutyeyo bannyabo amakubo twagayiseemu weewaawo abo essebo bamaama baffe weewaawo mwe baba bajjajjammwe kale ke bamaze okubabuuzaako essebo kabaddeyo bateeke ate ensonga zammwe ate nga bagenda okuddayo otyo ate nga bebateekateeka ebigagu ate nga naffe bwe tuba tugenda nga gwe twakimye wano ali omu nabano tulina obbatwalirako ddala katutandika obboogereza ate oli mu bufumba anaabeerayo bw'omu era anaagenda nabo jjajja tusanyuse nnyo okkulaba teweebaza mugagga yantumye butuminze kutuusa bintu wange bw'olaba mbigamba oyinza okulowooza nti ze ntadde muno naye bajjajja tusanyuse bannanga ate jjajja oggaddewo mukama akoze ebyamagero muntu aggalawo ssebo n'omuyitako Kampala Road nga tokyamujjukira lwaki andi jjajja bw'aba aggaddewo jjajja naawe tukuwadde bino era omulenzi n'aŋŋamba nti siyinza kuvaano nga buli omu simuwaddeyo kikoola kyataaba kuba emmindi kasenda bazaana zinaatera obudde bwazo kituufu tusanyuse nnyo okubalaba mwebaza ki kapapula kakadde kapapula si kapya si muwendo gwa nsimbi nti miliyoni maama emiliyoni ng'eba tezimba kale bakubireko mu ngalo oli mwana ayogera amazima oli mukatuliki bekatukatu
akatubaniriza bakatuliki bannaffe nkale mukulu Selector Pioneer Timu Richard sibawulira Timu Senkuba piga abengeye bazzukulu bakasujja abe mama alwaddera butabula nalifaanana keyawuguka nga mpulira ng'akalirirwa ddala nga mbula kawanirira bwenafunye eddobo jja kuba nkusanyula kulayiriro jja kuba nga tojula mpulira nkuwulira mu musaayi olinga ngugumula sinjagala obeere wendi webale nnyo webalire ddala mutabani wange ensi batugenda giraba leero wano amiina abaana ab'obuwala era dde amiina kale nno okuwulira emirembe omwana w'obulenzi yakulembedde essebo okujja kwammwe kulange kubanga mwawandiika ne mukulukuunyaako emikono gyammwe era ne muleeta ewange nze erineewo nengitunulamu bwe nagitunulamu ne mbaddamu nti mujja olwaleero z'engalo z'owulira ennyingi eziri obwoyi buno kale nno obutakumalira biseera weewaawo ng'asiikira binyeebwa nkoko nti n'ebibisi ejja kubirya ate nga bw'abimala ng'abiteeka ku kyoto essebo kankukolere kino wammanga weewaawo nkuwadde ku baana bange bakubuuzizzaako ne bajjajja b'olujja obalabye mbakubyeko ebirozo ekyamazima agakaawa nga tegakambagga ffe katwagala okubasiibula emukulu kuba mwatulaganyisa nti mujja kujja mutulabeko era muzze tubalabyeko essebo waliwo kyongamba ekirala abange mukuba engalo ez'amaanyi naye nno mukulu twagala kwebaza olw'enteekateeka ya wano esanze nga batutegekedde embeera eno eri wano ennungi ate era nga n'abaddalabusi tebannassa mukono obwedda bampa jjaaga ku jjaaga era ebyokunywa obinywedde naye engalo z'owulira ze zeebaza olw'enteekateeka eno gye tusanze mu b'enseenene naye ate munnange katonda akola ebyamagero nze mbeera mu nnyonyi nga ŋŋenda mu Amerika nengwako e Kenya nyonyi bwe yasituka e Kenya nentwala e Tanzania bonna bakozesa luswayiri abali awo naye nagenda okutuuka ku kisaawe e Kenya nga waliwo ekiwandiiko ekinene kigamba kuyingira raisi kama kutoka ngumu sana nga kigamba kitya kuyingira okuyingira kyangu naye okuvaawo kizibu nnyo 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 kyova olaba Ssejjirinya baamutwala mangu naye tannaba kuvaayo kati gwe n'oteesa otya mukuluza engalo z'owulira ennyingi okutusiibula okoze bulungi kubanga agenda emisana agaanirwa naye tulina ensonga ennungi ey'obuwangwa ey'ennono ffe bazzukulu bakasujja bwe twalaba ensonga nga nnungi kwe kuwandiikiramu abakulu nga twagala okujja wano senga kayobya kyami wabiri balungi nsiiti senga bw'abaana asengeko ensonga z'abawezezza 18 egy'obukulu ndindako ntwala mpola essebo Nansikombi Nakajubi baba bonna basenga bawano naye olw'okubanga bonna banseenene mukulukkiriza bwe kubanga kwe kusiimako obaleete kalindi mukongo omukunkwalaga ennaku anti awanika bwanisi naga nkomawo lwakusatu gwe n'olwenoonyezaako naye bwe banajja wano wogenda okwawulira landiroodi ku mupangisa nze ndi wano ndaajana naye sinze nfunamu afunamu yatudde buuyi buli waali wano ojja mmulaba essebo kali nno saagala nkumalire budde abadinka be bambala nga balamuza ebyambalo omusanga ali ku mudaali ewajati hajati ye legging yangapi ogenda okutunya okugulu kwe nga kwereeyinze ogamba ye agiyagazaaki golokoka yakootule muzaamugula weewaawo kale nno mukutula muzaamugula ezo essebo ffe bazzukulu ba Kalibbala ensinsi tukkiririza mu buwangwa n'ennono omukolo gwe tuliko gwa buwangwa era gwaki gwa nnono ate era gulimu obwa Katonda kale nno kansabe baana ba taata baana ba maama banyina nze mwenna muggweeyo
mujje mulamusa abagenyi basenga tewaba n'omwasigalayo wulira engalo ezibaaniriza ennabwe engalo za Richard bwe budde bwe oligayo wange senkuba ayogera ekyo bwe kiba amanyi okukeera yakedde dda yagamba akagato kagure bwekesala nnyuma okufa kyokate ndaba kano kagendeddeko kateeteeyi gayo nomwagala kufa era saagala yebowe jagala mikwano gye gimuwana okulonda nga nange asabudde abaana batata tubaanirize n'engalo Kwata mpola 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 yende bumunyiza tamanyi nnyo kunyiga mwagala lwa mbeera embeera ziteezo basenga tubongere engalo zaabwe yengenda mubagalira kyekiri nkubaddolera kinsuuza omwana ono ye Richard yengenda mubagalira omuzaala bajja kuba empapula kino kintu ngenda kisoosowaza aneerabiza n'abalala oli omwana kakande oli omwana oli omwana oli omwana bannanga nkuba mubakubire mu ngalo n'akalulu akasaanidde akalulu sikawulira ab'enseenene atiraawo kale basenga tusanyusa okubalaba bannyabo kale bannyabo era dde basebo era dde nnyo nnyo basenga ensiiba tugenda gifuna muliyo muti eyo era dde bannyabo era dde nnyo basenga musiibye mutya bannyabo bulungi bannyabo musiibe mutya nno bannyabo bulungi nnyabo mukuliko amakubo twagayiseemu kale oluvannyuma lw'okulamusa ku bagenyi abo njagala ategera ensonga zaabwe yekka yaba agolola omukono gwe mu bbanga kale obwedde ensonga zonna nsikombe nsanyuse nnyo okulaba mwannyinanze mu paatiri mwana ne mmwe omutuukirivu sooka obaanirize nate olwaniriza olwokubiri era dde nnyo senga era dde bannyabo era dde nnyo senga mukuliko amakubo tugayiseemu senga mwebale kujjako ewaffe nammwe mwebale kutwaniriza weewaawo kaakati mwannyinanze
Mwanyinaze bakuddiza akazindaala ako kayina wange taata njagala tuwuliziganye bulungi taata abo bonna be bagenyi baffe obwedda be tulinda ku lulwo taata mulimu ow'enkizo taata ekitegeeza nti ono omwo gw'otuleetedde mwana w'abantu taata olw'okuba werekeddwako abantu taata bwe nkuwa olusa osobola okumutulaga taata lulya wazzaamu amaanyi Katonda yeebale kuba engalo senga bino bibyo bye bantumye okujja gy'oli ne baŋŋana ne senga anaakuwerekerako ate ye anaaviiramu awo senga tusanyuse nnyo okulaba tusiimye nnyo mwebali kujja tusanyuse nnyo okubalaba senga senga tulabirawa na bino bibyo nkwongedde senga lwa kkala myufu lwaki ennaku zino yasalako naye baaba ekayunga kye baagisazeeko senga naawe nkuwadde munnange naakoze kaki senga oba gwe oli mu kkala kyentuufu ono ogenda nayo gitetenkanye manye kati yafuuka yakutetenkanya kati kola bwoti Nansikombi njagala mwanyinaze omulungi kwadde olusa otunule mu abo otwawulira oyo gwogeyi gw'otuleetedde olwaleero tubewo engalo alabika bulungi yasanyusa amaaso enseenene erumbye engeye atanswaze mulage mu bange era katumwa sigamba kyatuukiridde anedda atalina agamba katuliyana bwendi twongere engalo kyanoonya imulaba lulibolo mama eryesanyu nilifuna kanjira nindako kyanoonya imulaba lulibolo obwomu buluma naye kale tekigasa kupapa njagala wampisa nampa nange ekitiibwa kuba nange siryawo bwentyo tiimu kakande njagala mugezi anandaga ng'ekituufu njagala muntu nange yafaako wanje ampembeje wanjula lwakuba nkumatira sirina kugujula eri mama ne tata ab'enganda zange mb'emikwano ddala mumwedda kulinze gagala amaaso gandi mu kkubo naye kootuuse wende nfunye emirembe labyeko nange laba nfunye emirembe wanjula lwakuba nkumatira nnyo mbonye banange mbonye ekiro omulungi abasinga olutta wano bamaama bali basenga bano bataata ne bakojja ne bajjajja baganda bange emikwano gyange sebo be bano ndi mwana wambantu nga bwolaba ngenda kwagala owa yalabana togenda kwejjusa siri kwepena bana bakubaganya embira siripira munange kinange namba nti onsule my wife jagala nnyo kiremange kati onsesa buseko bana bawala balalaguma balimba ontokosa budodo ombabulababula buliro ne bwolitakulwa emisege laavu yo terinzigwa ku mmere ensine bwezindi bwesegere ndi kusala kaweke n'ofunamu nze kwasa olwaleero lwange bebi kwasa katonda yabadde mwene ensonga katonda yabadde mwene ensonga yimba waawo katonda yabadde
gwe gwemanyi kuyita number 1 soja bantama balingiriza bitabakwatako bantama bagala dukondeke yekwatali soja kale mukwate mpolampola omukalize wansi iwewe engalo ez'amaanyi kozi ye kakande essebo senga totuula ate eri totuula eri omutima gye gutakubira eno ku mukono kati gwotuula ku mukono oguliko ekimuli ekyenjawulo kalubira ku wundaayi mwana mulenzi yakulembedde banno sebo tusanyise okubalaba engeri gye muli banseenene nkatawuuna n'abannyonnyola ebisingawo bakubire mu ngalo abageye weewaawo olw'ensonga nti okitegedde bulungi abaalokoka bonna ne balaba omusana otyo babeere ku njogeza eno kale no bwe guba bwe gutyo essebo ng'eno yenjogeza gyoleesa ate n'okulembeza ekita essebo kakati ensonga zonna zakuteebwa waamiina nga tetunnazita essebo njagala ggwe ne banno 7 mufuuke 8 mwannyina nze abakulembere abaleete wansi w'akasoli ebyenseenene gye biggweera ebyenseenene biggweereeyo kituufu ate kakati kasita mututwala wansi abaana bange ab'obulenzi mujje va mu nnyumba ya Samuel Sebunya agalamidde mu Luteete ava mu luggya lwa Milton Senkuba agalamidde mu Luteete muzzukulu wa Milton Senkuba agalamidde mu Luteete Kyaddondo muzzukulu wa Zakariya yali akumanyi Kasule agalamidde ekitukutwe gayaza Kyaddondo era ssebo muzzukulu w'Amajanja Kataaba agalamidde ekitukutwe gayaza Kyaddondo nga Kakande Richard ava mu lunyiriri lwa Mpuuga Emayungwe mu Butambala ava mu mutuba gwa Majanja ssebo ava mu ssiga lya Kawooya Bakazi Lwendo ebumpenje mu Butambala ssebo taata kkiriza nkugambe nti omukulu waffe ow'ekika kyengeye ye Kasujja ssebo nga atuula mu Busiro ebusujja Kakande musajja muganda yeddirangeye akabbiro ku nguvu omubala gwe guvuga nti tatuula asulumba busulumbi taata gwongera ne guvuga nti tutu lifumita likyali tto abengeye ewa Ssaabasajja Kabaka basawo ate era nga bakolayo n'omulimu omulala ogumukimira amazzi weewaawo ssebo nsaba taata okkirize nzikakkaneko wansi nyongere okwanjulira maama omulungi atuzaala nga ye Margaret Nansubuga taata ng'atuula emukono mu ssaza ly'Ekyaggwe Ssaabasajja Kabaka awangaale gwe mwagala okutwala azaalibwa taata omulungi Nkata Sewanyana erineewo omukama amusaasire n'ekitangaala eky'olubeerera kimwagire eremirembe kubanga era erineewo yatulekera ekifo kino naye naga nti wava munno wadda munno erineewo kabawubireko kuba wali mu ntebe y'engata omwana Nansikombi muzzukulu wa Edward Nkata era nga muzzukulu wa Bajenda
nga tweddira nseenene tuli basajja nabazaala ba Ssaabasajja Kabaka abava mu ssaza lye ery'e Bugangazzi mu Mutala Kannawaawa eyo gwe Mutala gwe tukola ki gwe tuva naye nga tuli Baganda abeddira enseenene maama omulungi munnange bwe nafuna mubanyiza erineewo okufuna ekkula mu mbejja mufunza aba mu mbeeda omuyise menna mwidukulu wakyabazinga gadumbula naye waali wano bona basangaire era bali basangalirayo mu mbeera eyo yennyini bwe tugassegase engeye emmamba abambeeda enseenene mubutuufu nga tewali Luswayiri aluba Oluganda lwonna oba Olukyotala olutugaana okutabirana namwe tulumye emboozi esaanire kulw'Abaganda bange bonna abatudde obuuyi buno ne bakyala baffe ne bannyinanze abakalidde awo nja kusaba mwannyinaze ogologoke mpola mpola oddeyo omwana mulenzi oli osooka omuggyeko akalamba akali ku bonna omwawule bonna omutwalo gumukwasiddwa taata ne maama olwaleero atulete mu maaso ga taata amusabe ekitulese mu maka gano tuba twakimye muno osaba tuba twakimye muno olwogera n'amannya n'omusaba taata omanyinaze olokogaya Richard yogera ebigambo byo mu ddoboozi ekkangufu ng'osaba ki oyagala ki lwali sawa newalawo neoligolejenscom katuulire ebigambo bya taata ebyobu Katonda yeebale yeebale nnyo Katonda yeebale yeebale nja kumwebazanga emirembe gyonna nja kumwebazanga obuteddiza Oluganda lwatuwadde luno ffe tuli kubani omwana gwatuwadde ono ffe tumuwe ekisibo Katonda yeebale yeebale nnyo Katonda yeebale yeebale nja kumwebazanga emirembe gyonna nja kumwebazanga obuteddiza sebo taata olw'okubanga taata akkiriza okutuzaala oyo ye bbaasa kale bukwasi njagala mu kiseera kino tulionga Oluganda wakati waffe ab'enseenene n'abenge mwannyinaze leeta etuli empokota tugatte Oluganda otudde walajja gwe kennyini jangu nako wali mu maaso ga taata wa omwana w'obulenzi akole kyekimu naawe kola kyekimu suddira z'olina nga tonnalya ziteeke mu ddya agaba naawe tatateeka mu ddya agaba right zigatte zonna oteeke mu right kati buli omu awe lefti wa munne at the same time twala naye akuwe mukubeeko mu ngalo sakonalabira ebitaawategunne byonga Oluganda senga jjuza egiraasi emu bano gye mukisa ogujjudde mu maka muno si gwa kitundu batwagala tubate bagende mu mirembe emisa gye bagoberere nyinaze kwata bulungi mpolampola ogende ogabe entaba Buganda eyo ko kyennyini ku sayidi eri kubanga bano abagenyi babo manyinaze sembeza olwendo lw'amazzi olukwase mukulu wange
ati nguwo omwana owobulenzi mwana olaba baby boy bwoza alina olwaliro onywerede ku kikopo kyekimu taata tokyali mwana mwewolerese oli mwana mu nnyumba eno mukuteeko mu mbeera eyo yennyini bwekyo jakusaba omwana omulenzi ogende n'omukisa egedde fe saidi eno bano bannyina nze basenga b'abaana kansabe muganda wange ng'oba osooka erinnya nawawo Gasa Edward Ngobi kufuula Namugongo Janda. bano bemulaba bakalidde wano bamaama bammwe bano bebaca maama omulungi era kakati maama munne kalinamuzaala era ate teri kisinga bulungi abakulu n'abakulu kusisinkana ffe katumutemere kale olaba ekitiibwa kya maama Maria olaba ekimukala wano nga bombi basinkani ekitiibwa kya Maria kiwone mu nsi yonna tumweyone atujune atwale nyoyo yaffe njagala bagolokoke waggulu. From a distance, the world looks blue and green, and the snow-capped mountains white. From a distance, the ocean meets the stream, and the eagle takes to flight. From a distance, there is harmony, and it echoes through the land. It's the voice of hope, it's the voice of peace, it's the voice of every man. From a distance, we all have enough, and no one is in need. And there are no guns, no bombs, and no disease, no hungry mouths to feed. From a distance, we are instruments marching in a common land, playing songs of hope, playing songs of peace. They're the songs of every man. God is watching us, God is watching us, God is watching us from a distance. From a distance, you look like my friend, even though